olwaliro gwali ku The Music Zone tuze okunyumya ne Jacob okumutuuze alimu ebintu bingi promoter yali asaliddwako ku ssente naye mwe muli bagumu ala tutya nze nsobola okukwata miliyoni zange anambo neziteeka mu kivulu zalina nagokagoka nali nguze ebivulu bibiri naligula ekivulu kya Spark TV ekyemukono ne Joggies miliyoni 7 kale mbunga nze nzitadde ng'abantu nyina bwe basibidde mu kirumu nowaitana na ku bbiri Museveni n'agamba pulezidenti kale pulezidenti n'agamba ebivulu mbisaziza nogera ku Spark TV n'agamba nga oba wadde sente z'obulanga ojja kukola olulala bw'olitegeka olulala ojja kukola olulala kati n'ebivulu banywera tusanze okulaba ku The Music Zone sebo nange nsanyusa obbasanga ojjonjera abulayi ku YouTube nyina kugamba nti chairman LCC omulonde ali wakati kati alinda okulayira nyina kugamba olina kumpita chairman omulonde owaawo owa Bunamwaya oba onsobola kumpita division mayor Bunamwaya kyona kyeyagala sosobola okuyita ekisooka abantu abasinga bakumanyidde nnyo ku radio kitegeeza ki omuntu okubeera ku radio okuva ku Mande okutuuka ku Mande okuva ku January okutuuka ku January okutuuka ku January okutuuka ku January okutuuka ku January radio kyekintu ekimu kyokola nga tosuubira kugaggawala okikola for the sake of tino ogina passion ate okulira bantu kyokwesimbawo kwali kwetagisa kikuba meya division yokusatu division ya LCC kyali kyetagisa mikaaga n'ennya kakati bw'omala okwesimbawo story ne running ku TV ng'abantu baleeta ensonga egamba nti kakati akugizibwe agende ewaabwe akugizibwe ave ewaffe ebyobufuzi awo nooba nga ayitirizibwa welcome to byabufuzi ekintu ekyo kyakuyisa kitya kyakwongera amaanyi ng'omuntu ayagala okukulembera abantu oba kyakuzza emabega oluvannyuma lwokuba nti ate baali balumbye eggwanga lyo nga tebategedde gwe lwaki wali ozze amanyi bwe weesimbawo katonda nti gwe Selecta William abantu bati bamanyi linnya lyo ki nti William Mukisa kati obuzibu bwange obusinga obungi abantu badde bamanyi nga omuntu omuganda okubona zijjako omutuuze obadde lirya ku mutuuze lyasooka kubeera omutambuze ninga nga ndikyusa nali mutambuze nali mu field nga ndipotinga whatever ebiramu nga ndiweza kati nentuuka nenfuuka omutuuze so nasaba Katonda nemuganda njagala onyambe Katonda otunde erinnya lyange akugizibwe mu bantu tekigira kumbeera kyangu olwa emitima egitandise okukyuka mu bantu naye ng'ate ogenda okutunula ba individuals be bali mu kikyusa okuva mu Buganda okudda mu bannamawulire n'abantu bakinoomu nti ojja kukeera kumakya osanga oga nti ngenzi kubanga kintu kyekunyumira kisanga emirundi nga 6 oba 7 nadde oyo ng'omuntu muganda oza kugezibwa nagamba tonyumiza naawe lwaki tugenze nobesimba ewammwe naye nga zino beerabira nti tukyukakyuka nti fenafena buli muntu yenna mu kapasite kyovola nti omukulu honorable waffe principal waffe wa NUP yagenda eggulu okunoonya akalulu yagenda embalala okunoonya akalulu yagenda buli wamu ogenda okunoonya akalulu nti omuntu osala ogamba nti ogenda kukulembera kiri about ggwanga kiri ovaamu ddiini kiri okiririzaamu kiri about kuweereza bantu nejasobola okubanga nti n'abantu abamu balina endowooza yedda bali mu stone age obwongo bwabwe buli mu stone age n'ebikolwa byabwe balina effutwa mu bo n'ettima balina bingi abatasobola kera kumakya kuwa kitiibwa ng'alaba nti gwakugezibwe ate oli mu Buganda wakati weesimbye okuba chairman LCC kyokola abanwanyisizza nnyo kyokola nti nvumiddwa nnyo ku Facebook oli muntu n'ajja n'akuvuma naye nga tamanyi kwebuuza omuntu no gwevuma oba gwe bavuma yakoze eki bwe yabbye akalulu kale yabbye akalulu naye ate yakabbye atya okitegera essaawa zino abantu balina obusungu bungi nti omuntu kasita omuwa ekibuuzi kyagala okuwulira adda ku moment kyatambulirawo n'agenda nakyo n'ateebuulizaamu kyobanze sikira kubuukira bantu Selecta sivuma muntu era siyumba muntu sigoberera muntu anziza emabega omuntu enaali negative mu life sisobola kera kumakya kukoona naddata wange muddako mulaba nga ali ku live ye tekisoboka sisobola kera kumakya kugamba Facebook yange nti ngoberere gundi nga ye eva ali negative sisobola because mbamanyi nti omuntu wena amugoberera ajja kunya olukono n'omwoyo gwange natubidde abantu abanvuma ku Facebook nga wenzibya akal basuka ku olunaku nyine okulonda ne bateekayo ekifaananyi kyange
Actually, tujja kutuuka nga tuusana kumunda kuba kulona. Njagala okudda emabega. Nga tetunnatuuka mu Bobi Wine kufuuka people power gundi ambassador oba chief flag bearer. Relationship yo ne Bobi Wine yali kimu. Mulimu ogwa radio n'okuyimba. Bobi Wine yali kyali wange. Yali kyali wange nnyo okuviira ddala eri mu kagoma ka Lubendera okutuuka eno baani bwawa kubanga nanteeka bivu. Yes. Ebiseera ebisinga nanteeka Bobi Wine. Nateeka Bobi Wine emirundi nga 8. Namuteeka kati omulabo nankubira. Enamba yajja ku page omu ku weta Segirinya. Naye anvuma buli lunaku anvuma. Simunyaga akera ku makya nansirika ebivumo nga bingi. Nso ko jangu limba kankulage. Ze mudizaawo bidole, mudizaawo bindo bya mbuzi. Anvuma asirika voice note nga anvuma neze simuddamu. So buzibu tulimu. So mbane jagante Bobi Wine ye muntu gwe badde naye. Nga sinye cyali wange nyo kiriawo. Naye muntu naye nga mulimu kubagaza. Yeah, mulimu kutugata atenga simina kubuzibu nga tena kubuzibu. Naye muntu nga mandi no manyi mukutwala miti yana nanga ajja kububange na miti yana pa milioni wezi timugamba nkuwa wezi. Osegiye. Mukutwala mukono. Nanga bantu bangira mukono mpasele wezi nga ankuwa sende wezi. So Bobi Wine yabadde tubadde tukwalaga bintu bya business. Ngatemuni mbi ya just kuba mu kikono. Ngatemuni bya kwera just kweli musanga bavubuka banafu. Bobi Wine nawulira ko ku show yo ng'erimu drop za Bobi Wine. Ekiraga nti oba oli amaali mukolagana ne Bobi Wine. Osanga ddi obuzibu bw'abawagizi ba people power ku internet ntandika okuwanziganya ebintu? I think obuzibu bwajja when na posting ka video ka mwana mwenzi kwa Dr. Timali. Mu koti ya nagamba nti omuvuka yabede bigambe birungi. Yes. Naye kwenda mu table mbi. Tell muvuke saa tunasoka kuuliza bigambe byayogera. Oshtegera. Yes. Saga makontindo na posting ng'ekyo nga mugante bigambe byayogera birungi. Naye wali aswabbiwa matu. Tell muntu aswabbiwa matu, tell me aswabbiwa matu because abibede mu kiseera ekibi. Oshtegera. Singa cyali mukadde akalungi mu myoyo gy'abantu miramu kiso kwawula nti Yesu omuntu nabadde beneath simwaga naye agedde ekintu ekirungi. Omuntu no wadde yanzikiriza ndala naye agedde ekintu ekirungi. Omuntu ono wadde wa kika kirala wadde wa ggwanga ddala avuddemu ekintu ekirungi. Yes. Kyekyawo ku Bannayuganda nti ojja kusanga omuzungu nti omuntu waba ayina ekintu ky'amakulu kyakoze bamuwa that kind of bamutwala nga aba bayina ekintu kingeri gye bamulabamu. Katuwana Uganda bw'oba togendedde ku mugendo guliko oba tolina makulu kyovuga nti bafaaza bajja bavuma kyovuga nti watawagira kisinde bajja kuvuma kyovuga nti buli kimu kiri awo kitu tekitegerekeka. So ali ku kamera bamulaba kuno kugulu kumuzibye face yo babagiraba face ye bandaba so kantere kale kuba TV yange kantere so when I posting a post eyo otero lava na rawunyo ku reacting about utaro. Yes. Nasoka nensirika nejage nebingira mu mwana wange select obadde nawe banga dene. Yes. The chin treasuring anyombla mu mwana wange mu treasuring because nzama nje mvudde naye ngeri gye tutobyemu okuva ku mwezi gumu paka ku myaka gyayina kati. Yes. So mwana gwe yandika posting budgeted mu group y'essomero nawulira nganfa WhatsApp group y'essomero. Omwana wa yinesimu. Omwana nga ayina essimu naye essimu ye yayina essimu yeteriko gundi ki ey'abasomesa WhatsApp group y'abasomesa sister we mu group y'essomero bamukubira kati omu kuba student banne yamukonagana laba kebera mu group y'essomero waliwo kye bataddemu agenda kindeetera ngalabamu nti namuleepinga namufunisa olubuto namusiga siriimu nga bakombayiniza ekifaananyi kyange nekyamuwala wange. Nagamba nedda. Noba gwe kuselekita wadde oyagala obukulembeze obupya soswakira mukyakwata ku brief nemuteeka ku page yange nemugamba omwana ono golaba maama we yebaka naye sisobola soswakira mukyakuddira abaana ba Honorable Kyagulanyi bakwata basuubi bateeka ku page yange nintandika okubayisa mu amaaso kubanga omwana talina kyamanyi ensonga kyomugana gamba
emiti emito gigumiza ekibira ebigambo ebyo byonna biruma definitely nze nina bawala bange mba ntya nnyo ekigambo kyali kinene nnyo obiteeka ku wani ku Bobi Wine oba ku bawagizi ba Bobi Wine oba bamafia basobola okwerimbika mu bawagizi ba Bobi Wine sibiteeka ku Bobi Wine naye nga ate nga ogenda mu mweka tuna kasitayimusa omuntu abeera wankiza nnyo okutereeza ensi eyo obwejjo nti wokera kumakino gani tuno Katonda akuwadde favor eddoboozi notalikozesa kiba kitegeeza nti there's something kyoli mu kusiga mu nsi ekyali kirungi bwokera kumakya n'osirika nga abantu abasinga obungi bebatwala babalengeza somehow ekintu kiti kiba kirungi nti sijjaga nti Bobi Wine alina obuzibu oba nkiteeke ku Bobi Wine just nkikuteeka kuba individuals abantu fa abantu nanga mwindi nti mbamu ebintu bitalina kera makya kuzanyirako tozanyira ku ddiini ya muntu tozanyira ku mwana tozanyira ku mukazi tozanyira ku kika kya muntu ebintu ebyo biri munda mu mutima gwa muntu naye kati gwokera ku makya nodda nga tugezwa lyona munsi gy'oli bakuwolesa erina data oliso olina kasente ko nga oyagala jasi kumalako kumazi muntu mirembe ochegera bwotaka data ani atrendinga Selector William yatrendinga yali mukuje mu kuvuma agenda wa Selector William gwe yavumye osanga Selector William ne gwavuma otandikirawo tosobola na kunoonyereza because Selector ensigo gyosigo gikungula oba kati oba dda oba omwana ali gikunga buli bwosiga ensigo y'obukyayi buli bwosiga ensigo y'ettima somewhere ojja kusasulira ensigo eyo mwayogera ne Bobi Wine ku ssimu obutabanguko bwo wabeererawo ye yali agamba ki yangamba just mukusokera essimu yali mpanvu bisagala bitwasoka okwogera ku sagala kyolugereko naye mu process yangamba manyi just cooling down gwebeera sober one mu bantu bonna abali mu kuvuma just cooling down oba omanyi nti oli ku kitofu baleke wetama okupostinga abantu essimu tebaddamu kunvuma kiba kitegeeza there is something waliwo ekintu ekyenjawulo ekiriwo abantu abo lwaki baddangamu kunvuma bazemu okunvuma era nga the same person bweta Segiri Richard Segirinya kyako ye Richard Robert ye Segirinya Muhammadi nze manyi Richard Segirinya Muhammadi Yamma nze manyi okuva dda nga ye Richard Segirinya era muoyo mu process eyo yakwata essimu zange nazigaba ku page ye nagamba onavumye bakadaama ono amudde bakadaama abaganda byayogera ebigambo bingi nnyo ebintu ebyo bitwala n'obitereka oba omanya nti gyemizanyo gy'ebyobufuzi mbitwala n'embitereka omanyi ku nsi ya Mukama kakubulemu Selector oyagala okukula mu bwongo n'embulungu ofuanga nnyo okukwata ebigambo ebiri negative n'obifuula ng'ekyokulwanyisa okutuuka wooli nze nave waka nga bamanja kubeera failure there's a time nakutwala mamange ku nyumba gyenzimbye nagamba nyumba si yange pako naleeta ekyapa ekiraga nti nyumba yange nagamba nyumba yiyo nti sometime bamu ebigambo byolina okukiramu kyokkozesa okuwanguza entalo ezimu ng'otabikozesa ebigambo ebyo ojja kusigala ng'oli stagnant ate olina okukkiriza nti ebigambo ebyo temikuzza mabega omukulu oyo yadda ku Facebook n'agaba enamba zange abantu bajja mundu banvuma the same thing which happened to me kyakoze era situka kyanvuma naye nga banvuma beebuuza lwaki banvuma yes kakati njongera okuddamu okubuuza kumpi kyembuuzizza Segirinya bonna byabufuzi nze mmanyi nga ebyobufuzi dategeera tolowooza nti ate bwaviirayo ddala okwetaba byobufuzi byolukale ebibimu ku byolina okugumira the civil politician the secretary civil politician Segirinya wakikola Segirinya bebano babindiyo kaza babera mu politics osookera ku mato gantu mumanyi kwata yakakadde nvumira gundi ono yawanguddwa bwa MP kyonna kyakikolera ate kiri kimusigalamu ye nga kyali nti waliwo ekintu ekitambulira ku muntu n'obogeza ku kwefuula otya nga kirinaawo kiringa nga kiku manyi kiku oba ekinoso okyejjamu omala kukola nnyo maanyi nnyo kyejjamu nga g'omuntu kati otunira Honorable Segirinya sijja namwita Honorable kaba ntunira Segirinya nti obulamu bwe bwonna bwonna bubadde bwakutoba
buwadde ng'obwange bayirawo ate bwange buyinza okuba nga busingako obuwe naye ye muntu ayagala nnyo okulumiza abantu abalala balumirwe nati mulabanga omuntu ayamba ennyo abantu nga banoonyeza obuyambi okunoonya obuyambi kyabufuna okulumya abantu nga we naggambye tosanga ku Facebook okunavumya muntu naye okera ku makya nojja ku Facebook yo nogamba ensinabbi akalulu nga tolina na bujulizi ne mugamba jako byadde wakusatu nemutuka ekiseera waita basuka kwakona wakusatu netuka ekiseera nga twakozemu ensomito yadde wakubiri nga tolina bujulizi nosiige ko ku linnya lyange nenkolidde emyaka 20 sisuye ntobona mutima mulungi nga tuvuddewo awo embeera ebadde ki mu kunoonya akalulu kuba gwe oli mukozi wa radio ffe tukimanyi tujja noteeka essimu yo wana eriko WhatsApp n'akokunywako noteekako headphones noba olina alojjako mpayo akayimba sijja kukakuwa jako bambi njagala kutumirako lekera nga tuba controllingire this time obadde onoonya akalulu mu bantu bennyini embeera ebadde mbi on my side nganze because mbadde campaigninga mu kitundu ekyasingidde okubeera sensitive mu Buganda ate ng'oliko kiri ekyakugizibwa ate nga ndiko erinnya litakugizibwa ejjako abantu abasinga obwenyi bamanyi DJ Jack omutuuze ye tebamanyi akugizibwa ejjako kati DJ Jack omutuuze okufitingamu akugizibwa ejjako kibadde kizibu nti akugizibwa ejjako gyava bakooyeeyo gyava wavuddeyo omuntu ali mukera kumakya okuteeka ennaku mu bantu nga bwe bagamba so okukera kumakya omuguza omuntu kujja kunga omuntu akumanyi nnyo kyovula nze mukatulu kano abakazi basinza okuninda okusinga abavubuka mu research eyange kubanga natambulanga ne tiimu yange nga tulikodinga naye osanga omusajja nga takuwa namba ye osanga omukazi nga yakuwa enamba ye ogenda okukola research y'abantu abalonze okusinga ddala bakazi okusinga bazanya so natukako ne extent eyagala okubivaamu ng'omuntu aŋambye ekigambo genda osimba ewammwe oba mugenda wesimire nebuze waffe ewa nze nenyoba mu kikumbi awo kikumbi erimbunamwaya naye njikwate njitwale ewaffe okiteeka ekyokusomozebwa kosanze mu kunoonya akalulu okiteeka kukuumibwa kaadi ya National Unity Platform oba okiteeka kwoya yakuteekako ekintu kyakugizibwa sira bwe kiteekako manyi lwaki nti sometimes bamu ebintu katuna byakuyisaamu oswaze balabewo mulimu balabewo abalowooza nti nno wataakwe support tojja kubeerawo osigera at the age of 8 I used to be a street kid teri muntu yafaayo kumpa love eyandibadde gwana mwana myaka 8 na fighting okuva eyo nembikamu yes wendi kati wentunamu bino simanyi kaadi simanyi biki mbadde nina okukola ennyo mbadde nina okutambula nnyo mu bantu mbadde nina okukira ku makya okwerekereza ebintu bingi nnyo osobola okukola nti noswaza balabe bange because bwe nnaku wengenda mu field nga mpulira ebigambo byaba radio presenter nga mpulira ebigambo by'abantu ba individual tojja kulya otoli muganda simanyi genda ewammwe ebigambo bingi nnyo so nga nina okukola nnyo okukola nti mpangula akalulu kano bakuwa nsonga ki nga tebakuwadde kaadi ya Nuupu kaadi ya Nuupu era kaadi eyo yali yeetaagisa ki kaadi ya Nuupu eyo bwenya kikunyonyola wano tojja kitegeera wena kikunyonyola yinza ogaa nti tekiriyo naye kaadi ya Nuupu nga onookera ku makya nti mulimu abantu abamu abava mu dipu ne bayingira mu Nuupu naye ne bajja n'abantu baabwe abantu baabaabo era bamugambirawo nti tujja n'abantu baffe balina okukola kifuna kaadi oba oyagala oba toyagala kiriko obukakafu kyekyo syababyogera nabo tinambuza yakyogera agamba emikono benzija nabo balina okufuna kaadi era bazifuna okitegeera obadde ovuganya nabaani mu kalulu kamwe mbadde vuganya n'abantu bangi waliwo Hassan Lukenga wa ayani yajja ku Nuupu bamita Ferdinand yajja ku Nuupu ani yajjanga wa dipu yajja wa dipu omutalo nakyo independent twali nze mukulu gwe bayita Saulo waliwo Kaswe Ali bali ba independent twali bangi n'abantu bagenda nga bavaamu obutafuna kaadi ya Nuupu okiteeka ku kakiiko n'enkola system ya Nuupu oba ku bubwoyi ng'omuntu nkiteeka kiri 50-50 yes Bobi Wine osobola omunenyamu ate ne situlu n'omuleka n'okwata ate Nuupu naye n'oginenyenya nti we bakkiriza DP block okunywa mu Nuupu
awo kavuyo katandikira okubeera nti baana bangi nnyo abalina potential baagala abali inspired abatafuna chance kufuna gundi kadi naye either nga bulabi nga tebalina bulungi sente nga kyekibalemeseza okufuna kadi eyo kadi ya Nuupu yali yaggula ewaffe no bali bazitunda naye nga gye nsimbako yagigula yali atwala gundi division number yatwala saabagabo namba nagenda ng'asezeranga nti oli muwe oli tomuwa oli muwe oli tomuwa abamu balina bakazi b'enno oyita byakoze ebintu bino kitebo kamera was tebikkiriza kuba muntu atula bajja kugamba nti obukakafu buli tosobola bikkiriza nanti oba tokiriimu kyo kikinaga nti omuntu okukira muto kudda ku Facebook naga ajja kuba yabbi akalulu nga tamanyi wajja bivudde gwena nogenda ku page nogamba yabbi akalulu naye nga tomanyi wajja kivudde jaswaka nga oli biased obadde tosuubira goga nteri kisoboka kikyosinza bali abafuna kikyosinza yafuna kadi ya Nuupu kyolwosobola okugamba omuntu ali ku kamera nti okumanya oli bamubbira oba bamuyisa mu bukyamu musinga ABCD ekyali ekintu ekikulu ennyo walina okubeera financially ng'olina base y'ensimbi ekyokubiri walina okuba ng'oyagala principle Bobi Wine kyokubiri ekyokusatu kyali kipimirwa ku kyekyo ulira nzije ekyokusatu kyali olina okuba nga oli mu struggle olina ekintu kyokozeewo mu struggle wentunuulira byonna abaali beesimbyewo ku kaadi abagenda kugira I think nze omu ku bantu abayambanga abavubuka ba Nuupu ewaffe okuba nti ne bambi bafuna mulaalo in terms of power sente in terms of power ebintu byokozesa ate ogenda mu struggle nze muntu struggle buli muntu agimera bubwe nze struggle yange gyensuubira nti njagala struggle y'emirembe tagala struggle yakuyikamu awo kireka wali obuzibwawo eya Nuupu struggle yakikaaki sigimanyi abantu gye baagala sigimanyi nze gyensuubira gyenjagala eyo yekyo eyange gyenjagala njagala tufune obukulembeze nga tebulimu kunyibwa musaayi tufune obukulembeze nga tebuli mu kusoomozebwa kiruma nnyo select okuba nti tolya emyaka ne tudde emabega ate we tudde emabega kijja tubeera kizibu okakinga ku n'ensi kigera kyebiseera ebisinga obungi nga banyo bakyali banti Katonda naye simusibu ebiseera ebisinga obungi Katonda alina ekintu kyakuleetera akubonereza oddemu amagezi ojuge nti gyali mu nsi ng'osookera ku njoga nti Katonda kino kitulemeredde kituyambeko bwewokera ku okuteeka essuubi mu ba individuals ba chairman ba mayor ba president bani omenyeka nnyo omutima nagiteeka ku Katonda so ebintu bya Nuupu ebyo n'abaali babuuza ebibuuzo bali biased gyendi oluvannyuma nalinako n'olutalo lwa people power ku Facebook lwatwaliramu nehonorable Kyagulanyi kigekubona tuka ekiseera n'ekyawa ng'abantu balinga nga bagamba nti utapostinga ku Bobi Wine utoyogera ku Bobi Wine toba muntu ninga nedda sebusi yangu eri emmere wange kitegeera naye kyamuwaliza okunkubira esimu ne tukimala nekiggwa kati abali babuuza ebibuuzo nga babikomya nobikomyawo kitegeera so birimu ku bintu byaga natuuka nenga nti yaso agifuna naye ekikulu kiri nti saze kufuna kaadi najja kwesimba nja kwesimbawo ate gwe banaleeta njamba okuba akabi tukyali ku the music zone ne DJ Jacob Omutuuze chairman omulondo wa Bunamwaya LC3 olunaku lw'akalulu lukedde wootuuka odduyingiriramu gwe wali olowooza buwanguzi oba walabayo omuntu yali akutadde ku bunkenge gwe wali osobola okulowooza nti yali asobola okutwala obukulembeze sayina bunkenge abunkenge bwali nti nabenaga nti natambulako mu field endaga kintu kirala nti field wamanyi DJ Jacob Omutuuze nga time yange nnyo yali yakupromotinga akugize Jacob Omutuuze ensonga kyolwandabanga ku TV nali sikola nabeera nnyo ku TV naawe nengenda ku TV ezenjawulo nga njagala kutunda face yange mu bantu abantu bonna be nali nesimbyeko nabo sigambe nti baali bamaanyi nnyo bamaanyi naye siga nti baali bamaanyi nnyo nti for them by inexperience mu byobufuzi naye ate nze ekyenjawulo ekiriwo naye erinnya nga lirimu
ngawo nokwera n'ekirabo naye nga munda mulimu ekintu ekirala nga DJ Jacob Mutuuze ate oli mu DJ Jacob Mutuuze ali naye akugizibwa munda ali munda ng'okumusaba okulu omugjayo abantu bamutegere nga kyambeera kizibu naye ate nodda nga bwentuka omuntu muganda bamutajja agwakola ku ddembe mwakyaliggwe mwana kaprogramu kokajumira waliwo ati bani abakumukumpuliriza mu biseera bya Africa Corner ne balawasama ne yasini nga bo bakulu tulimu edi bracket yemu anobeera ko ati bano kuwala obutototo obwakayingira obufumbo kitegera so kyambeerera kyangu nnyo okutegeera odi zange nenga ntukanemere kusinga odi zange zaali nfu sandituusiza neeyo nandi badde navaamu dda ngaabamu abavaamu balamawule bangi nnyo abavaamu bagenda okukebera mu odi zange nga tekijja ne bamala okulonda ekiro ky'okulonda ngenda okulira abagamba ng'abantu batandise ku social media okulaga Jacobo akalulu bakamukubya badde namba 3 bwebigambo byakusa kati ebigambo byakusa wasanganga surprise goli okutegeera kyolwa sewunya omanyi waki sewunya nti essaawa zino omuzimu ogukyasinza okubeera ogw'ettabu omuzimu gweta social media nti okusanga olina omutima omunafu nga tokkiriza mu kikyoli wekanga omuzimu ogukulumbire gukutwalako buli kimu kyolina kyolina social media eyo abantu bagirabanga ey'okuzanya social media ya tabu omuntu omupostingako nego nopostinga nolekaawo naye omuntu oyo akugoberera akutegeera ogaba kyantu bali mbawamba essaawa zino bavuka banyinya badda ku peji za president ne bamuvumanga naye ng'asirika busirisiwazi nga fala naye ng'alaba ategeera nagamba yewe naabeera waati abeera waati okanakubuuza lwaki abantu bebatwala naye nga tumanyi gwaki bamutwala kyovola nze social media yange sivumirako omuntu kujja nga govumiddeko kuddiramu awo abantu abo bawambibwa conclusion ejjawo egamba nti bonna babatwala lwakuba nti olya balina emisango kati nze kusinziira kati bonana nze banvuma gwe sekita tebanakkuvumamu nze banvuma abamu nembalotinga down nga njagala kumanya abantu bano yaki yesa ati abeerawa kati sekita wali omukazi yanvuma kyampaliriza ogula emmere enkoko nettooke ogenda ewa mama we nengenda wa mama we bulungi nga kulaba bambi oba yali bulungi ngenda okutuuka ewa mama we nga katu naye mama we ali mu mbeera mbi era nakola nnyo nga ngenda okutuuka mama nga ne mama we amanya mpuliriza ku radio nemuwa enkoko netwekubisa ekifaananyi ka vidiyo nenkamuweza muga nti kooliddamu okummanyiira nkulaze kati mama omumanyi tadangamu kunvuma olaba social media eno na predictinga ko lumu nenga nti social media omuntu ajja kola love ku social media nekyapeniga social media eno omuntu apostinga kyonna kyayagala naavuma omuntu yena kyayagala but omuntu gwavuma tamumanya afaanana atya waliwo firimu gye baita bagita Kill the Blogger nagiraba eri awo mu firimu zange Kill the Blogger ekwatagana ku muvubuka bamuvuma somero lyonna lyamuvuma abantu bonna bamuvuma niti yafaayo yatandikako yakola olutalo bwe yatandika ku peji ye kwenyininyini kwe yagenda ng'amaze omukwana n'amwambula bulungi atandika omusala akagalo ku kagalo ng'atadde ku peji ye bigenda kutuuka mu Uganda ojja kutuula ojja biraba n'akwata selekita William n'amugyako simu ye n'aloginga in ng'amusibye n'amuteeka ng'atandika okusala ennyindo akamwa because kigenda kwapeninga in years to come kisanyusa tekisanyusa naye kati Uganda bweri Uganda tebakwagala ofune essanyu bakwagala obeere n'ettima muggwe essaawa zino abantu abali ku social media bakulyetinga ekizimu muggwe wekyawe ofaanane nga bo ovume owemule oyisemu abantu amaaso kyekyenga nti oli omuvuka ali mukakkamu naye ekizimu kyamweyingira natandika okutta buli muntu nno era yaggwa nga tebamufunye because yakeera ku makya n'agamba akutta selekita William n'amuteeka nga kamera yo weeri n'akwambula bulungi ng'oli bwereere nanti wagamba wali oyagala kunswaza kati kakuswaza ekisingakaawo n'akusalaka obusajja n'abuteeka wali ng'olabawo oti ng'ensi yonna ndaba views zeyongera bweyongezi n'akugyako ebbeere enywantu n'agiteeka wali selekita bino gye tugenda 2 years 5 years 6 years 10 years to come bijja kukolebwa bajja kuvuma omwana omu ajja okukera ku makya okwepangula kankweka ekyengo omwana yajja mu inbox yenga ali puzzled era asomera somewhere
enamata setao towards seta namataba mwana itakola bulungi jombi buzi Yes. na jamu inbox ya naga Jacob, I need to talk to you. Yes. I'm puzzled nemugamba what's wrong. Can you give me your number? Nemwe number yange netwogera ngoma mpulira n'ekyayo obulamu butami nembuuza kiki sisoma bulungi kirasi banvuma ewakagenda kudde bagenda kuvuma mpulira ensentami omwami wana kyeyakola yava kalina yesomero negunda akutaka tu the next day ngenda okukwenda kumakyaka sabifa kangene tigeza profile omwana ono yampukubidde simu ngenda okutandika okulaba rest in peace kyekigira mbaso kwekuba ku simu agamba munnanga atono yesse ngamba what yesse banne bagenze bamuyeya ku Facebook okwo nawulya nga bimusukulumyeko nava agulukatene nakubansa omuntu nayatika kati mu Uganda bigina kwapeninga naye babikola for the sake of ntino balina kyebaagala but bali mu kusiga ensigo embi ate ensigo gye batalaba omuntu omuvuma selector ngoli happy nnyo kebe ngoli radio presenter kebe ngoli TV presenter ku TV novuma omuntu nakutunya watu omuntu ng'omuvuma buno kyerabira but ate omuntu govumenta kyerabira asirika naye bwakulaga nti kano naye kale nisinga akera kumakya nakufuna ku wati nga muli one on one without mateeka nga tegaliiwo trust me buli muntu katonda yamutu nalina obusungu bwe obwenjawulo buli muntu ali capable of kukola ekintu ekiribuya nogamba akikozi naye nga amaze okikola ate kijja kubeerawo kijja kutuuka mu Uganda kiribeerawo mu myaka egijja maaso omwana ajjagoyinga live ate mwana munne omwana ajjagoyinga live ayingira mu kyaja kuba abantu abatti kijja kutuuka ebiri mu Amerika endwadde Abamerika gye baalwala abazungu naffe tugenda tuzirwala ate ffe zaatusanga nga Katonda yatuyamba ndino mu myaka gyaffe twakola tulina eddiini ate bo tebakola nga balina ddiini kikyoke kikyatutaatiriza nti mwibamu abantu abamu nga bagamba Katonda namuddawa nga nkoze ekirungi kansirike ne kati eddiini egenda eggwawo g'otuukire kukwata father n'omuwemula wooti n'okwata pastor n'omuwemula wooti n'okwata buli muntu era n'omuwabula kubanga bayibuli egamba otyanga kitaawo n'ennyoko ennaku z'oku nsi zo zibeerenga nnyingi bw'okeranga ku Major Selector William ng'omuntu akusingako obukulu kiba kitegeeza kitaawo ennaku zo z'oku nsi ng'oyagala zifuna muwe ekitiibwa ekimugwana Katonda ajja kukongerezaako naye kati bwe tunula genda ku social media teri muntu omukulu gwe bawa kitiibwa natunulira waliwo kavidiyo akatrending omwana yajja namugamba namukwata mu mutwe leeta akakofiira kaffe ng'omusajja amuzaala n'omuzaala kiba kitegeeza nti no ekigenda maaso mu nsi ensi yaffe Uganda eri mu kufa mpola naye tutunula tufa ku kintu kimu kyokka twagala mukulembeze mupya naye tetufa kuba individuals biki bye bakola kyofula nze nebaza nnyo President Kagame okutap sex tape yo nefuluma abantu nebalaba myaka 10 exactly myaka 10 okuddako awo n'omugerako nti Jacob njogere ku Kagame obuyinza obujjeewa myaka 5 sometimes bamu abantu abamu nga abaleetera okulowooza nti singa kintu kituuka mu Uganda nga weragabize ndi muntu wa mirembe njagala nnyo obukulembeze obulungi emirembe egyo giraba mu Bobi Wine emirembe oba ogiraba mu President Museveni ekyenjawulo kyalina nti ye muntu g'omanyira tudde nja n'akusimikira amanya which is bad. Bobi Wine ye muntu g'omanyira tudde ekimusigala mu mutima n'asirika n'abeera awo bestira alina nga President Museveni nti bonna bali kidde ekintu kyekimu naye ekyenjawulo ekiriwo ku President Museveni nti ye ebintu bye abikwata mpola naye wakwatako waati n'akunyumiza waati kiba kizibu okutta nga bwewali oba nga wakwatidde kiba kitegeeza Selector William nti saawa zino ffenna kebe gwe naawe yagala obukulembeze obupya nange mbwagala bannange naye obwagadde oti actually obukulembeze ndowooza kyenduzudde mu bintu byo kyekyokuba nti obukulembeze bujje naye nga bulina ensonga era kyobola nkubuuziza nti ani alina kyembadde njagala okuddamu okukubuuza ani alina obusobozi kati okujja okukyusa byonna byoyogeddeko social media okuwemula bino byonna ani alina of course electoral commission yatugamba yakutegeeza omukulembeza omulonde ye President Yoweri Kaguta Museveni so
ani alina obusobozi obuvunaanyizibwa okutereeza ebyo byonna byolaba ku social media byolaba nga ebyogamba nti ensi yonna etabuse ani akuba omukulembeze atya Katonda kubona bonna bano abaliwo taliiwo President Museveni tatya Katonda kubona n'abana abaliwo abeesimbawo bonna taliiwo naye ajja kubeera omukulembeze mu kisanja kino ky'emyaka 5 oba nekijja ajja kubeera omukulembeze omukatonda bajja okuleeta ajja okukera ku muntu okukyusa embeera ya Uganda yonna eddemu ekitiibwa ow'ekitaawo n'ennyoka ekitiibwa eddemu okuwa omukazi ekitiibwa ng'omukazi okumwambula kive okitegera eddemu okukera ku makya okubanga bw'okwata essereza omulwadde we ali emulago n'ozirya kive eddemu kubanga okulya oluguudo ne balukola lwa binnyebe yes eddemu kuba nti church tiyafuuka business omukulembeze oyo gyali mu Bayibuli mulimu omusajja yeefuula nti Katonda ye gwe yalonda yekka yamugamba gwe ssebo nina bantu bangi nga ggwe kati ffe bannayuganda ffe tulowooza nti waliwo omuntu gwe Katonda gaatuleteddeyo oyo naye mu byantu bya Katonda Katonda naye mugezi atinaga nti Yesu mwagala oyo ono yabatwala tusooke tupime naye mu process eyo Katonda mugina emyaka mwalina okulondera omuntu anookera ku makya okufuga Uganda ng'erimu okutya Katonda kubanga moto yaffe gana for God and my country. If you can't love your country ng'ensi ogitunda bubi ku social media DJ Khalid azze namugenda mu peja DJ Khalid namugamba ensi Uganda mbi okufa kungi nnyo Khalid nagamba bana nze sigendayo ensi yo ogitunda bubi nga amawanga agasinga obuli gatandise okusuula Uganda gatandika okujja mu ensi Uganda oba kujja tuluma ffenna ani avunaanyizibwa ku ekyo eky'abantu abatandise okuba nti batandise n'okujja mu Uganda essuubi obwesige tebakyabutuyinamu DJ Khalid nga bw'omukonyeeko ani avunaanyizibwa kyekikinga nti Katonda wakera kumaki nakuleetera favor n'agikuwa gw'olina ekyenjawulo either okwata favor yo mu mikono emulungi oba emikono emibi singa kera kumakya Katonda nga gwe Katonda gwataddeko empagi nga gwe Selector William gwalina eddoboozi nga oyogera abantu bakuwulira bw'ogamba ekintu abantu bakuwulira eddoboozi lyono lukozesa bubi Katonda aleetawo omuntu omulala asookera mu kikozesa eddoboozi ani alina eddoboozi eryo kati mu Uganda ng'alikozesezzawo kasana olina okola research kinoonyereze andi omulonde chairman ow'e Bunnamwaya kikyotegeeza ani chairman omulonde ow'e Bunnamwaya nze chairman omulonde ow'e Bunnamwaya wadde olina omulala balangirira dde electoral commission yalangirira nze ennaku z'omwezi 4 abagamba nti wali wakuna wakusatu wakubiri basinzira ku ki era bw'owulira ebigambo ebyo bw'olowooza ki sina kye ndowooza electoral commission yali ekubidde ku simu eyogera ebitakwata teyina nze bagenda okunangira nga sirina nga bambulokinze sitole yange yokutuuka ku Victoria negyeliko ntuukayo ssaawa okulona nga kuwedde zaali ssaawa 2 zaali ssaawa 1 natuuka ewakiso naye ngaolidde social media endaga nti bankubidde ambulela yampiseemu because social media kyeyali eyagala yali yaga Jacobo aluzinga akalulu kye njagala mpangule naye nze nali njagala kuwangula si kusanyusa social media njagala kuwangula nganze because benalina okuprovinga baali bangi munatuukayo gwasooka bangana okuyingira nangamba gwana kugize bajja kujukira nze ndi public figure omuntu alababula yoyo n'abasikale nga bammanyi nzaani ngamba nene gwe batugambe tujja kuyingira nengenda nesula mu motoka enkira ku makya nakera ssaawa 2 sanyo nakyayi nengenda the same people nebanga tujja kuyingira nga be electoral commission baki bapoliisi bwoyitira okugenda nga lwaki bakugamba simanyi sijja kubulya nti simanyi nsonga ki nzika okuwera ssaawa 8-9 ne batandika okulanga obayita ababunnamwaya ne balanga ogwasookera ddala nga siriiwo mu kifo balangidde ndi wabweru ne bakubira abantu abakansala ba Nuupu abasinga abamu nanga ajja kubira bakulanze oliwa jangu kimwe certificate yo nanga bannange simanyi wempitira awo wenyewe waliwo omuwala yanyamala nga ntomanyi ngenda kweyiza amagezi oyingire munda ponga kujanza programu yo anera ebintu ebigera maaso tebinsanyusa kwanda ku Facebook bakubika ate nondaba oli mulamu ne eno yitano ojja kuyingira nengera kutuuka eringa bali mu kusoma bakansala abasembayo ntuukawo bagamba Wanuupu abaga nti muzee family kyalo olinga ntuuka Wanuupu agamba
nze yawangudde koina mubuuza oli DRFM zo ziriwa nga tazina nagamba ajja ku DRFM zo ziriwa nga mazizino nagamba zimpe nakomperinga ezange ne ku byalina ngaalangirira agera okukola ebyo byange bimakinga n'ebibi oli nga talina DRFM ze usigera nagaddayo tusotinge eno nga biyingiddemu kati bayingiddemu baloya ba Nuupu bamitani Matia Rwanga wali n'omukyalo oyo yawangula yakuba akalulu n'omukazi wa NRM omwana MP wa Wakiso desiko kya L33 nabaga bannange omuntu wamwe talina DRFM ayina photocopy za DRFM fete tukoza photocopy twagala original omuntu ayina original zimatchinga n'ebyennanga uyo era ndi wano odikiyalinga tudiye Jacob Mutuuze oba kubiziba Jacob ekyama nwabu namwaya olwera commission erangira nakubako stamp pa ku kipapula nakimpa nintambula utandiro utandikirawo mukaguni mwenyini nyini abanupo banyinyini abakota flag abamu bataka okungamba goli munamanga tojja tufuga oli munamawanga genda ofuge wammwe because abantu kibagala ekyo ngene fuge waffe sigwana kufuga munamwaya because nzakugizibwe Jacob nyata waliwo omuganda yampa akalulu ataina ndowooza y'abakomunisiti ayina ndowooza nti no fena omuganda n'omunyankole n'omutundo fena tusomuka gwe gumu oxygen alowooza mundi nti omuganda asobola connectinga n'omuganda ne bazaala omunyankole asobola connectinga n'omuganda ne bazaala omwana gwe bayita Melissa ayina ndowooza nti omuganda asobola connectinga n'omunyankole oba n'omutolo oba n'omunyolo ne bazaala Jacob yenze wano okubeera n'erinnya akugizibwa si musango sekitira saa kyagala esinga nali nsobokera kumukyo kukizayo mabega nandi kizizayo ng'omuntu naye Katonda watu weyayagala tonzijako kitibwa kyange ng'omuntu tondetera kufiringa nti nondi namagoya mu nsi yange ngoba omuyindi musobola okumuwa opportunity n'atuula mu Buganda n'ateeseza mu Buganda omuyindi yava eBombay maide zisuka n'omutwalo najja mu Buganda n'ateeseza mu kakiiko k'emu Buganda nzani gomunta wabujinza kufuga mu Bunamwa division obuvunanyizibwa bwo buli kinga chairman wa Bunamwa LCC obuvunanyizibwa wange chairman ekisokera ddala kusakira kitundu kyovaamu oba kyotwala okukola enguudo z'omunda okufukirira enguudo z'omunda amazzi okabanga gundi okukola emyala okuyamba ssente za gavumenti okuba nga zitukira ddala ku muntu oyo ng'abakyala ng'abavubuka ng'abakadde nga zibatuukako okugobera project za gavumenti paka mu kitundu kyo n'okubanga amalwaliro amasomero aga gavumenti gatambula ku gundi gyenye ku mutindo gw'ogundi obukulembeze bwo bunakusobola okusigala ng'okola ku radio obukulembeze bwente bino buyingira mu ku radio etandika ssaawa nkola ku weekend Friday Saturday Sunday office njivaamu ku Friday ssaawa 10 oba ssaawa 9 ko nze kiyama management ya radio eriyawe anti wawangula era mwalifunyeyo okukuŋŋaana oteesa ku kintu management ya radio eriyawe yanawangula era management ya radio posting ata congratulation Jacob yes yayise ku chairman since zikaka politician abaddewo Samugombe abaddewo nga deputy mayor nenga akola since zikaka waliwo gwaita Sulabwai yesimba okuba mayor mwako bwa MP tubadde bangi nyabadde besimbi onaja sinzinze kaze kashayiningi ayogerebwako ebibi ebyerere nga tumaliriza ku the music zone obutakkaanya bwammwe ne bakozi bano muteeseteese bugweti nasina butakkaanya nabo Selector William Muzibu natuka mu industry nembala mabanga ddene ebigendera byange n'ebirowoozo byakyuka sikyalowooza kugula kamotoka sikyalowooza okufuna bakazi basuka mami sikyalowooza buntu buli petipeti kasaazo ndowoleza ku division abakyala bali mu Bunamwa bakolera kyabavuka ekigera kati emboozi zange naabo zakyuse esaazo zino nefiira wano bagamba chairman we Bunamwa yafudde oba yaliko chairman we Bunamwa yafa oba ali mu ddwaliro ekigera kiba kitegeeza nti ebigendo byaffe byawufu nnyo wadde tuli mu nsi y'emu wadde tukolera ku radio y'emu ebintu byaffe n'ebigendo byaffe byawufu abamu bakyasitogalenga kunoonya views ku YouTube ku Facebook nze sinavaayo dda sikyanoonya views sikyanoonya
like sis kyanoonya shares noonya kuzimba ggwanga lyabwe Uganda osigera kati oba kagala oba omanyi mubama wano mugamba nti Buganda Jacobo jango bunamwa yagulawo business atekawo zimba oba pangisa bunamwa tugende mu kalulu 226 mwena basatu nga muli nanga mwendi twetwale Bobi Wine ngasimba wana President 71 osimba mugongo gwana kyekisemba Bobi Wine ngasimba awanje ndi musajja yeronda nawe kenenya nosoko tunule wa President 7 no tunule wa Bobi Wine nsoka bunene mbawe nya nga ntuno Bobi Wine President 7 yes baza ide kumulembe gwa President 7 Bobi Wine mumanyi badeo yes esawa zino ya ina amani nayo mwami ono nono ani gwenyizo genda naye bibi ki omwami ebyere yankuze President 7 bibi ki omwami ebyere yankuze Bobi Wine nimbi wayinga wenti nenga kati yes wetujja ke bibi birungi kibe mufungiemu President 7 ne Bobi Wine wempeyinga ebirungi n'ebibi ku mizani yange y'omutima gwange akalukona kawa Bobi Wine mullo necha akampezana kamusanga cyali wange nti nekifananyi kye nange ngenyaga nyo mulako naye ngayitawo tebero diawo nabe mwachale ochale naye kwaze ko interview naye kwa Museveni muzakogera Museveni ndi esatu ogwasembe na munyigira na nnyo twagende eyo mu 6000 mwapa milioni 8 ngena ofuna mu 7000 na milioni 5 sibula batuli ninga tumukati musajja natubwanya yakuwadde bambi ngate bano tebazi yangamba yambuza musajja go over nimugava kumulira ngamba no wonder nimuga siva mu bya no wonder so bimi kugamba zindi kola ku radio eri tuko Uganda loko yes abantu bakuoye ebyoza sime walwana sime wakube mundu sime biki tibagala bimanya bagala kubera mu mbere nyo ngomana aso kujjanje ba musomero nga okigera bibagala nantu ne wanda kandi abo afandi bona n'abakiri abo n'abafandi bani atagamba cyali nambuzi kigamba cyali kitegeze mugamba cyali bibantu bo wesiga tosha kugamba kitufu n'ekitufu kiri ndi bakuye niba ndi kuwaga de singo okole ebintu byo ebijja mu bantu abo nagamba nasoka asika mu amna okugekige kimna kikola wati nagamba I need to get his number ninjuwayo namba milioni 8 tuge okumaliza conference bwa milioni 8 nga bampadde milioni 5 nembaga muzitwali edamu zireke munda ze ntinese mufanye milioni 8 ate mumpe 5 muzitwali eddala kuvolo nagaba sida mukunyigira Museveni otawanya wawe nemutegeera kati onagenda ku ewa Bobby mu bisera bya kadi nenanga ngamba sida mukunyigira Bobi Wine natuka eringa ekiri wa Museveni ekiri wa Bobi Wine waliwo ababuloka boyina okulaba kwegamba biriawo tebitegerekeka eyali kyali wali mwana kati principal bisime biki ugana kukera kwata okufulaba nga embeera ya Museveni ate embeera eri eno gamba kati bana abantu balabikola bibyo ebikuzimba baleka linako tonsibuza omuntu nga alabira abantu awalai abalina n'ekifaananyi kikyayagaliramu ebintu bikolebwe ninga kunziamu kwa ne yera ndi waliwo omuntu weta Katumba omeka Katumba agenda naleta covid from nowhere covid najja ngokulana kuli kumbi kutuuka siraba covid yono anzukiza mu Bible Moses yagenda okutima abaana ba Israeli yes nabagamba mwingira mu nyumba zammwe omwega kugenda kuyita atayingire ku nyumba gujja kola gujja mutwala gwatale muno mwana apira oshegera abayingira ne basigako omusaayi tegwabatwala oshegera kiba kitegeeza ki otunembere ne fevalinganyo okusingira ddala kanga akikubuuze mugana nyini program eno ku YouTube embera ya covid bade fevalinganyo akunze bade fevalinga President 7 good bonchaza nze kuchaza kiwedde kyembadde njagala amalabusizaako may God bless you all amanya bampisa kugizibwe Jacob chairman wa L33 bunamwaya oba kibaluma oba mukola kimamu osobola okulayira awo n'ogamba sibanga kalulu n'ogamba mu linnya lya Katonda okutta omwana wange sibanga kalulu mwebale nnyo okufuna esoko ndeko nawe ogamba nti namba akalulu sindi munnamawulire nange ndi munnamawulire ate nga nze nkukyazizza mweraba wamma
Thank you.